Tete mchera kwa mikwano, mikwano mbatumide muli mutia, mugamba si, mbala musiza mbatumide, mwenye Yesu Kristo, umukozi wafe. Mikwano nzize, daga badu nye mwade mochi, tuiga mochi, tufuna mochi, chituka kata kofena, kutamuza chigambo cha mukama. Teri ya kwe vizavuza. Vizav. Teri, tetu cha inakasira, mwishitegira. Mikwano, mkwano, nze ngenda bawo ebitabo mu Bible obesula mu Bible ezikwata ku kuva mu ko lubuto kuva mu ko lubuto mu luzungu bado verses about miscarriage miscarriage or miscarriages maybe ajawo am mutigirajira bamu abortion ne miscarriages ya bamu tubugira atabamu mukola abortion ne muri matwa ne miscarriage ndiye abosho ndiye kuna uka tono ni saa zote kumiscarriage kwa chetu ichilo tu cha wadi kumiscarriage ndiye baba nyonyola ndiye chilo tu maade mkwano kwa ndo mwita nalabi mkwano kwa mwita Fatuma Fatuma ya kisugu yo na tata we mwami mdugudu Fatuma na msanzi tuwa msanzi tuwa tuwa msanzi wambi nga na watu de nga kari kolonji natuka mwaya kudemi kwa kumsaisa ina tubuli rao naga ile yali kide mtu mukuta chichina ka mne ndiru buto ate juzi nagwa so twa chintu seko mbadde manyoba mfunye chichamu wa atenga ndiru buto tumugamba nedda tofayo ja kuba bulunyi tumutwala mu dwaliro dwaji twagenze dalira mukuru ya mtaami na mina dai ne dwaliro lino tumutwala mu na mukolako na tubulya ntaina buzibu lira tu buto tulina buzibu kuba mukomu saibi bibao olumunde bwo nokuduka musawula bete chiguddo so bantu chadi kuza bulunyi ti olutu lwali teluvuddemu kama katonda yebali ekirala ntugenda wa nensanga mukwano gwange omulala bamuta junior lini ono mwalata wakisoma naye ku Pride Academy Kampala Kisugwawo waliwo branch ya nekatole kyalo ya Makerere Business Institute twakisoma naye Gold Hotel Management nena musanze nena nyumiza kintu kyekimu nti mirundi mingi na nyo nti mirundi mingi yageza ko byamutuka ko tulo nga lagala kuvamu nga no lwoto nenga lagala kuvamu na kama mezi jaso kajali mezevo nyo ne ba mpaka nkatira mbali kumpi kuzala mtoto wavamu kama ya muyamba ne luta vamu so nzi nanga kanzimba nyonyole bible chogera ko chi bible gira chokuvamu cho lwoto wa mu luzungu bible verses about miscarriage ya daba mu mulimba na mu jabbalaba ekirala mugeni musomee sula mu Bible oba ebitabo mu Bible kwata kuvaamu olubuto mugeni musomee 1 Samuel chapter 1 verse 27-28 mugeni musomee Psalms chapter 6 verse 6-9 mugeni musomee Psalms chapter 23 verse 4 mugeni musomee Psalms chapter 34 verse 18 mugeni musomee Psalms 116 verse 15 mugeni musomee Ecclesiastes chapter 11 verse 5 mugeni musomee Isaiah chapter 49 verse 15 mugeni musomee Isaiah chapter 25 verse 8 mugeni musomee Jeremiah chapter 1 verse 5 mugeni musomee Lamentations chapter 3 verse 20-23 mugeni musomee Mark chapter 10 verse 13-16 mugeni musomee Romans chapter 8 verse 18 mushitegeera muno mujja kusangamu ekigambo miscarriage kibanyonyodde oba kuva mu kolubuto kibanyonyodde muno kuva mu kwa olubuto nga tukigenderedde bibaawo munaye n'ensonga ezimu bwe zitali ndala bibaawo ne byonna byonna tumuvangamu ng'olina okwekwasa ekirala nja kusooka mbawo ekiragiro wali ekiragiro ono kigamba nti thou shalt not kill tegeo namba mukaaga kino lwaki nkireese njala kye mbasookerako aba mukikola ne mujjamu olubuto ne mujjamu embuto nemwekwasa nti nemugiraja nemubipanga tibavudde muloka naye nga mutufu gwe mulimu ndi okimanyi gwe yalugjemu oba nkyoba okoze eba abortion obeera osa omuntu dakati nabagenda kyonja kikuwonako sijja bbaleka gwe bakuzaala ne gwe twagala kuzaala wagendayo ng'obimanyi nofuna olubuto notuka ekiseera newolaba nga twagala kuzaala kitegeera ebisolo biba n'abaana babi ne bibakuza buki ebintu ebisinga naye gwe omuntu n'ogyamu olubuto ekyokukola mukimanyi mukira okugamba nti obudde bukyali nedda ekyokukola okimanyi
bwe nga kikola okimanyi, ekikola okimanyi akaseera kaggwayo. Ekirala ekyo mukitegedde, kitegedde namba mukaaga, terikutta obeera osse omuntu. So lwa lwavaamu lwokka nga tolina kyoyimanyiiko, tekina buzibu, kama Katonda akulaba era ajja kukuyamba, takulinako buzibu. Ekirala, abaana mubaweeyo wadde bakyali mu lubuto, mubawaire Mukama era baba Mukama. Tewaisenze nga bagambo ogere ne Mukama Mukama, tuli kaseera konna konna. Utosobola kugamba mwana gwe, wano wa Mukama, mweka mugane Mukama, kwere abawuwe, si bwe kiri. Ekirala, temutya atatya nnyo biri awo, temutya nnyo bintu bibadde n'ofuna ekirooto n'otya n'ofuna kino, edda beera ngaosaba, beera ne Katonda, Katonda beera ng'oli nayo, kitegeera weere kumpi. Kwa mbiseera ebyo bintu bingi, wajjukira bintu bingi byagala nnyo okutwala emisaayi gy'abantu, bikozesa akakisaako ne bikola kye byagala, so mulina okwegendereza. Ekirala, Mukama anabagamba nga mutamanyi, Mukama nga ggwe omuntu bw'otamanyi Mukama bw'ateeka bulamu mu bulamu mwana oyo ali mu lubuto, nga bw'amubeezaawo wakola buli kimu, bw'otyo mutamanyi n'entegeka z'abayimirirawo Katonda. Ensonga lwaki abamu muyinza okusala nga mugamba nti Mukama bwana akinkolera, lwaki takikolera? Lwaki takikolera? Oyo azuukiza abafu, oyo ateeka abaana mu lubuto. Fega bingi sijjana. Ekirala, ajja kumira okufa kwonna emirembe n'emirembe. Iye wekola kyolina okukola, ngamba gendo watu wali tokinako musango, tajja buzi, tofaayo, beera ng'osaba. Kuno ku nsi tufa, tukimanyi, mukkiriza tukimanyi, naye tulina obulamu obutaggwaawo. So kukola kyolina okukola, tufa tuweraliikirira, tuba kize, Mukama mugambe yogerako naye, yogera naye ajja kuddamu, ayina ensonga lwaki, kuba tulina ky'okimanyiiko nga era bwe mbagamba. Ekirala, ajja kusangula amaziga gambe gonna gonna okuva mu ajja kusangula amaziga gambe. Mukama abagamba abasajja abamu abatonotono bayinza okulabira bazadde baabwe, abasajja abamu bayinza okulabira abaana baabwe, bafuna olubuto myezi myeka, myezi mwenda kumi n'ozaala omwana, n'abantu batukisa ne babeerabira, naye ye agamba tali kwerabira mirembe n'emirembe, tali kwerabira. Kitegeera so nti buto olujjaweza okugoza olujjamu kumbe gojeemu, ate omutuuka eriyo agenda kuba nga mulamu, ate ggwe buzibu bwerere, so mwegendereze, muzifuna mwagala, muzaale abaana nga ggwe bakuzaala. Ggwe oyinza okuwoza nti omusse, naye nga talina musango, era nkubuulira amazima ga Musa, eri yajja kuba mulamu, ate ggwe sikusalira musango, naye amazima ogamanyi. Ekirala, nze Mukama siribeerabira, amiina, agamba nti nga tanaba kuteekawo, nga tanaba kuteeka mu lutuula lwa mama wo, yali akumanyi era yali amanyi era amanyi byakutegekedde. Kitegeera yali yali amanyi byakutegekedde, era kitegeeza ki? Abazadde tumwesige, era akimanyi nti ajja kufuna olubuto, era bino bino bibaawo yali amanyi ajja byakubaawo. Wekasobola okuuma ku ye n'otambula ku kigambo kye, tolalikirira abamu muzadde mufuna embuto mwe yalikirira, ohe gundi azaala bwati, gundi azuuda ajira bwati, gundi afuna ebizibu bwati, tofaayo, gumwesige, ogenda naye buli kaseera. Namugenda okuzaala nga wadde mweralikiridde edda, bantu batiisizatiisiza, bano tebazaalirawo, bano tetukwagalawo, ani yakuleeta wajja wajja kufumba amo, olubuto tujja luzaala, olubuto ne weralikirira, ng'olingaga oli Katonda wo, oli kumanyonda Katonda, gubaleke wongere, gutambulira ku mazima. Abaana ojja bazaalo zaale abalongo zaale abaana ozaale buli kimu mu linnya lya Yesu. Ekirala, okunabunaku kwa kakati tukugeraageranya na ssanyu lyayina eriggwe,
gatanaba nakulaga ebiwala biko just busamambiro anioyo katonda ntikunaona nokuli mukati togeza kuno kugeza ali nakatono bote kusanyu lya kutegekedde tukitegeza ati temugwa mu maani nubuli mbeera mukama ali naffe wenakola kimu kumwekwata tomuta wemutu ngaosudde kinene nnyo oba osudde buli kimu osudde buli kimu mukitegeera baagala nnyo amundi nya lukundo Facebook twagana amagara gange Facebook Kisugu Uganda tumanye uno Facebook za Facebook account Twitter at amundi Instagram amundi 15 or Facebook page For Good and Our Heaven Raji page mugende mulakinge page video muzigabira kabala fenafena tukwataganiramu tutambuze ekigambo kya Mukama wali YouTube account Love Amundi Junior oba Amundi Lukundo mugendeyo subscribing video muzigabira kabala nafina tutambuze ekigambo ekirala tonda kiresi kusonga mulokozi wo olinda ki ogambo kyalina obudde akati lwaki mpapa mwe bagamba bagala essanyu litaggwa mwebagala obulamu butaggwawo ate tonda kiresi kusonga mulokozi wo obulamu butaggwawo nabufuna ddi ekityo kibagamba libaggulu oba geyeena tokibagamba kiriza Yesu Kristo ng'omulokozi wo osigadde bunaba bujulizi tuketusalima tuli bwonoone nfa ku mulembe gwani nva Adamu ne Kawa kyomukimanyi namugamba zisi naye noona lwaki ani abagambye ekirala tonda batizibwa olinda ki ate nga nabatizibwa dda ate nga nabatizibwa emeka okkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi wo n'oyatula n'owenenya ebibi byo era okunenya twakiriza nti obirese toliddamu awo n'okubatizibwa Kati wabatizibwa oli moto wayatula ddi banna ebintu bino bannaaye tubeeremu omanya ebisinga nondoogenda omusumba mwina abasumba baliwo nti tulina kwogera nabo naye abantu tubanga kugera n'abasumba bambwe nsonga ki musala ondi musala ebyo mutamanyi nakumanyi nsonga ki mubuzaabuzibwa totategedde gendoogenda omusumba wo n'owabadde abuuli awatu akaseera nga alina gutonya kyotategedde ogamba basa n'ono saategeddewo ajja kubuulira mbaagala nnyo kama Katonda bakuume mu linnya lya Yesu Kristo omulokozi waffe amiina tuzaale abaana abo.